yunge ku senior reporter Robert Mtebi alimituli bemaya sebo oli live ku Soul TV tuli mu munyo tubulire embeere eryetyawo abantu bajumbidde batya kalulu olunaku olwaleero Robert Mtebi yaneyanza nnyo neyanzege Apollo waliwo amawulire obwedda agasaasaana ku mikutu mu gattabantu oba social media nga galaga nti omu ku beesimbyewo mu bitundu ebya ensangi oba giyite Kyengera Town Council omukulu Mathias Walukaga nga galaga nti oboolyawo yabadde awambiddwa ne tusalawo tulabike nti tufefetta tumunoonya mu bitundu ebyenjawulo. Akaveera kano kenkutte gwe wenna agenda maaso n'okutulaba kalimu ebintu ebyenjawulo. Tubadde mu kaweefube enoonya Walukaga naye bwe tumusanze asenya mannyo eno mu nsikosiko gye tuli emaya kalimu yaguze korogeti kalimu n'akasenya akakano kapya bye tumusanze agenda maaso n'okulabika nti asenya mannyo. Tumanyi wawe yasuze naye yagamba nti yasuze mu nsiko naye nga amawulire gonna obwedda galaga nti oboolyawo ku ssaawa zaadenganya oba 5 Walukaga baze ne bamuwamba. Mukulu Walukaga tuli butereevu ku Soul TV tusobodde omusisinkana nga bwe nkutegeezezza wano waali agenda maaso n'okulabika nti oboolyawo ebyekango ebyamutuuseeko binnyonnyola abatuuze beeno sijja asula amaka ge tutuuseeyo nga taliiyo n'ajja nga atulagirira mpolampola gy'abadde kaakati yoyo gwogenda maaso n'okulaba mulamu talina buzibu bwonna nze bwe ndowooza okuggyako nti empewo erabika yamuyiseemu kwekuulira nga asikondo yeetyamulatyamulamuko katonotono nga bw'omuwulidde. Ensi ebadde mu kutya twasuze tulaba agayitingana nti wawambiddwa kaakati tukuzudde ne tukusanze mu bisikosiko abantu balaze obusenya n'ebiri awo byotambula nabyo kati soko tubuuzeeko tubiguze wano yasini obusenya obuguze wano n'amazzi tubiguze wano kuba twasuze wansi eyo naye nga nange ndasuze mu kujja nga nziruka saategedde wa gye nkola ki nze kati mu nnyumba ewange baabadde tebasobola kunkwatiramu kuba nze nayezimbira manyine w'empita okutoloka naye nga basanze tuli omwo mu kikomera tubriefinga ba agents baffe abaana nga 6 baabatutte baabakubye emiggo mingi nnyo ate ne babba ebintu byonna kompyuta amasimu ne babba ssente engoye zonna ebintu baabibye sirabangako ba security ate bakopinga bano muze kwata bantu bali bakutte ne batabakuba mubakubye nnyo kati bo muzannyo gwabwe gwakwagala Walukaga nga talina ba agents ku polling stations basobola okubba akalulu nga bakabbira NRM kuba polisi NRM amagye NRM bazze n'amagye omanyi okujja n'emmundu zino ez'enjegere nga balinga abagenda nze simanyi nakuba kasaale nati mujja bayingire ennyumba yange yonna bayingide ebisenge tebazimbanga na ku nnyumba basula mu bugundi buli omu tebutegerekeka mumanyire ennyumba z'abantu mujja muziyingira nze mu nnyumba yange gye neezimbira sebo manya we ndina okuyita kubanga bo bwe bazze babuuse ekikomera ne bagwa nange nabuuse ekikomera wembuukira nga nange manyiiwo kati mukudduka ng'emiggo yonna widde emiranga nenjagala neeweeyo ngende naye nga mpulira babuuza nnyo Walukaga aliwa ne mmanya bayinza okunkuba ejazaake naye nga mbudde buno saagala bamenyeemenye njagala akalulu nkatuukeko nga ndi mulamu naye era tuli affected nti ba agents bonna baba kati twaduzemu mulimo kiro abantu betufuna gundi egindi tebali trained betwadde tumaze okubriefinga baba tutte eno gye tukuwa eno mama bano bayitawo maya busembe kati eno maya busembe nenga abantu bagambe oli mu mbeera nnungi ndi mu mbeera nnungi nze nga nze sina buzibu okuba nti nno bwe nti bwe nadduse waka era bwe nti bwe ndize engoye ze naddukiddemu ze nabaddemu obusenya mu nsanzi nsenyeza ku kkubo n'okunaaba mu maaso naye nga sina buzibu naye nga abantu bange babakubye abamu baloja sijambo ababamanyi manager wange muzira Steve bana bazanya comedy bonna nabadde nabo nga bazze okunkwata gondi jakakasimu naawe nga bazze okutukwatira okutuyambako kakati abamu balina tete ku police abala bali Buddo Kings bakutte n'abaana ab'amasomero ababadde nga tubatadde mu ttiimu egeno tukumira kakalulu babasibye kasita tusobodde okuzuula ate ekisinga obukulu tukuzudde oli mulamu bannayuganda bakitegedde nti Walukaga gyali ali mulamu ebyabadde biyitingana ffe tunoonyeza ne tumufuna katugende mu kuba omulamu ate tujja kuba tudda ne bannaffe abali mu bitundu ebirala Sir Mathias Walukaga
waali mulamu talina buzibu bwonna gye yasuze yamanyiyo naye ng'asenyereza ku nsiko we tumusanze. Katugendeko mu break tujja kuba tudda n'ebikira ku bino.